Mbalamusizzaako mwenna olunaku olwaleero. Leero nno tugenda tutandika akatabo kaffe aka Pawulo kiri mu ttu, akaawandiikibwa omukulu C.S. Kalinda. Tutandise n'ekitundu kyaffe ekisooka ng'omutwe gugamba nti Ssekamuli ka nsaze. Atandika bw'ate. Mu kubuulira kwe, Leviranda Yeremiya Zidda Walime yayogeranga eddakiika nnyingi nga tasalako. Yali akyeyongera okwogera mu ngeri eyo, amalusu ne gamutuga n'akolola. Olwo n'aggyayo akatambaala ke ak'ekikuusikuusi n'asangula ku mimwa gye egy'akababi. Ng'amaze okumira amalusu, omusumba yasiriikiriramu okumala akaseera, n'alyoka akangalalamukko mbozza abantu beeyongera okumulaba. Awo n'alyoka yeeyongera mu maaso n'okubuulira. Abooluganda mu Kristo, Stan yalwanye olutalo n'omuvubuka ono, era kubanga omuvubuka ono teyaddukidde eri Yesu, Stan yamuwangudde. Ffenna tumanyi bulungi kitaawe wa Pawulo ono bazibumbira. Omusajja eyafanga mu Kristaayo mulungi, yatuukiriza obuvunaanyizibwa bwe ng'omuzadde. Omwana ono afudde, yazaalibwa mu mateeka ga kkanisa, yabatizibwa era yassibwako emikono. Bazibumbira yeeresa buli kalungi konna n'aweerera omwana ono Pawulo. Omwana ono Katonda yamuwa omukisa n'asoma bulungi emisomo gye gyonna wuuyo mitala w'amayanja. Ng'amaze okusoma, Pawulo ono yafuna omulimu ogw'obuvunaanyizibwa, anti nga yayingiza banne bonna mu mirimu era bazibumbira okugenda okwebaka emagombe. Omusumba yali akyayongera okuliisa endiga ze, ebbali awo ne wafubutuka y'akasajja akaali keetembye obukete ate nga kakongozze n'omumbejja nnamaalwa, ne kamwamira kyokka ng'olulimi kalinnyamu lulinnye nti, "Buraza, nze mbuza, wazze kuziika? Nani kikuziikula abafedda? Ddamu buraza, ndaba kuno kufa kw'ono omulenzi kubadde Ssekamuli ka nsaze, si kyekyo baba? Nze ngamba." Akasajja kaba kakyatavujjana ate n'efubutuka y'eŋŋanguli y'omusajja n'akasindika eri n'akatujja ennume y'ekigo. Wabula olw'okuba kaali kaakooye dda, olwagweri kaafuluuta bufuluusi. Bwe yalaba ng'abadde amusibyeko akanyaga awummudde, Leviranda yasiimuula ku bugaalubindi bwe n'alyoka ayongera okuliisa endiga ze. Wabula kyokka eky'ennaku bannange, laba Sitaani bw'alwanaganye n'omwana ono. Omwana omuyigirize, omwana alina omulimu amatendo. Bannange kambategeezeeko, nze kennyini nayimuka ne ŋŋenda mu maka g'omugenzi Pawulo ng'akyali mulamu, ne mmubuulira ku bigambo by'obulokozi. Namutegeeza nti ebintu by'omu nsi muno byonna butaliimu: obuyigirize, obulungi bw'omubiri, obugagga, ekitiibwa, byonna omubuulizi yabiraba nga butaliimu, okuggyako nga tukulembezza Yesu. Mukwano gwange oyo agalamidde wali, nakanda kumugamba ebyo, nalinga afuuyira endiga omulere. Era bw'atyo
afudde ng'omuddu wa sitaani era ffenna kati tutya okumutuukirira. Singa weebuuza nti Pawulo oyo omulungi bw'atyo lwaki yeetuze, ekyokuddamu kiri kimu: maanyi ga sitaani. Era bw'etyo ekkanisa egaanye okumusabira omujeemu ono, kubanga Mukama waffe agamba nti alinneegaanira mu maaso g'abantu nange ndimwegaanira mu maaso ga Kitange. Kyokka abooluganda, ekkanisa ekkirizza okujja wano okusabira mmwe abali wano, mujeemulukuke mukyukire Mukama. Era bannange, nze neebaza Mukama, nange nali mwonoonyi, nali mwenzi, nali mubbi, nali nnyambala ensiriba, mbuzimpe ebyobugagga, nali wa busungu, nali mulyazaamaanyi, nalina amayembe munga agamu ga luzaalo, amalala nga ga bugagga. Kyokka ku lunaku olwo, era nkyalujjukira bulungi, lwali wa ssabbiiti, ennaku z'omwezi 24, omwezi gwa Okitoba, omwaka gwa 31. Yesu n'ajja gye ndi, n'andabikira, n'andaga omuliro ogwali gunnindiridde ku lunaku olw'oluvannyuma. Ate n'andaga ekibuga Sayuuni, ne mpulira eddoboozi nga limbuuza nti, Yeremiya, omaliridde okugenda mu muliro guli? Toyagala kibuga kino? Ekibuuzo ekyo kyankuba wala, mu butuufu nga nzaani Yeremiya waabwe eyali tayagala kibuga kya Katonda. Nakkiriza ne neenenya ne njatula nti ndokose. Bannanga abali wano, ffe baani abatayagala kibuga kya Katonda? Ffenna tuteekwa buteekwa okukyagala. Mu kumaliriza, Reverenda Yeremiya yabuulira Abakristaayo beegayirire Mukama abasseemu omwoyo ogwagala ekibuga kino. Omugenzi Pawulo yaziikibwa mu ssaalu mu kisenyi ekyali kisembedde ddala ku nnimiro y'emmwanyi eyanguli. Mwebale kuwuliriza kitundu kyaffe kino ekisooka ekya Pawulo kiri mu ttu. Tusisinkana ate mu kitundu ekyokubiri.